bitwa abatuma tibabirese iyo twato agalenda gano ezo kuzimba lero kwanga bibasuzwa ndi mwaka gumu banyo kuba lero aya ninge ekola abantu bagitambulira ko nebagula nebiyumba ebiyinji nebizitambuze bikadde kati byonna endagaano ezo twazitulaze ezafa ekyokubiri lero Uganda lero ezeine ebintu byayo mulabe ensambi awo waliwo ebizimbe hoteli nene mistil waliwo arena kati waliwo n'abayindi abazimbye ogundi abazimba wo tempo nga twabagamba batulage amayumba g'abakozi ba lero basula wa endagaano ezo n'ebintu ebyo tebabituwadde bonna ne batuwaddeko empapula eziraga ettaka eryo eryamuvinga ebimu nga mpapula nkadde nnyo tugenda bisoma tubyetegereze tuddemu tubayite naye mu byonna ebisinga tubadde twagala kufuna endagaano eyamenyebwa wakati waabwe ne kampani ezimba lero line eyasuulawo omulimu n'eguteeka ebbali naye bagyeganye nti bo kyebunyisa nnyonyonyo sikirabanganako nti minisita ya finance ne European Union ne kampani egenda okukola lero line bakola endagaano nga bano ba Uganda Railways tebalina mu mukono mukola endagaano okukola lero line egenda okutambulirako train babyeganye Katumba WAMALA bw'agambye n'ekyo kitegeeza nti tugenda kuddamu kuyita finance wano ne contractor yenyini ya kolero line atuli lwaki yasulawo omulimu okuganya okutambuza abantu ku lero okukendeza ku expenditure ne fulumia y'abantu naye ate nakyo kya bulimba kubanga bafuna baleta batya abajaasi okukolayo bone babafunira emirimu ate basobola kufuna abantu ba bulijjo mirimu mu lero kitegeeza emirimu basi gisasula ne balina ebiragiro babawa ebyenjawulo okuleeta amagye oba otya nga amagye ogaleeta gakole ate ababisomye makerere nga tusobola bawa mirimu oba ntegerekeka kati waliwo ekibuuzo kinene amagye galina kuba eri nga gakola birala bayinjiniya abaana basomye bwayinjiniya tebabawadde emirimu naye ate abamagye babakoze ki babawadde kati awo sitegedde kibategeeza kati tubasabye batuletere ebintu bye basigaziza nga Uganda Railways Corporation nibye babatwalako muwulidde mbu ettaka ly'ensambya lyajjamu ate ery'ennaggulu ate Uganda Land Commission mwe muyina ebyapa nga Uganda Railways ate ettaka mulizayo mutyamu Uganda Land Commission now ekisese ekirala nti essomero lyatendeka nga bakola mu traini n'ebirala nere baalitwala ejjinja ne bagenda kuzimba ddala kati kino kitugenda kinoonyereza ng'akakiiko tugendeyo tuzuule ebituufu byonna naye oŋŋamba otya nti ogenda kuzimba essomero eppya ng'ekkadde tokyaliyina ekkadde liwayina lyoyinako obuvunaanyizibwa ebikola byonna ebisomesa abaana ebizimbe nabikite babitwala tate tugenda kuzimba ebipya byatwanguyira okuzimba ng'ebikadde tebiriiwo oba nga nannyinimu yebise kutiya ate akyadde n'asaba bulangiti as soon as possible kankubulire tetujja kukola report nga simaze ku concluding investigation zaffe ate nga tugendagenda mu field okulambula buli omwe batulimba tunuulira bagula ebitraini bina biyinjini tebikola bikolako partially bikolako wano ate enguudo tezinnaggwa kugaana bwennyini bibogera tebabitegeera Uganda lero ejja kuddayo ku ntikko naye nga bwe muwulidde tubuulira ababaka tukyalina ebitusoomooza ng'oggyeeko nti tulina okuddamu okuddaabiriza lero elayini yennyini kubanga mmanyi ekyagituukako abantu ebyuma babisazeemu mubikozeemu sigiri naye kati tugezaako gizaawo kati senga tumala okuzaawo lero elayini eyo ekirungi nti gavumenti yakkiriza tufune ku ssente naye nga zino ssente zigenda tuyamba okugula injini empya ogula ebiyumba ebipya omuli n'ebyokutambuza abantu ogula spare parts n'ebirala kakati awe tunaba tutandise eyo projekiti ng'etandise tusuubira nti lero ejja kuddamu obulamu eno ye meter gauge lero yaffe enkadde si standard gauge tennaba naye eno katusooke tukole eno etambule nga bwe tulinda eri eya speed okukola ki okujja kakati batu akola adabiriza line eye Kampala Malaba yatuwadde obweyamu nti okutuuka mu October okugwako
Leru line yo nejja kuba iwedde okudabiriza. Kati atusubira training za fe zijja kubanga sobola okutambula bobulungi. Government ya African Development Bank genda kujua loan genda kwewola. Okay, tebinaba kuita mu parliament sija byoge wazi nokusoko kuita mu parliament enzo zigana. Nenga government genda kuchileta ku flow sabe twewole sente ezo tuzemu leru obulamu. Standard gauge ya kujja banyonyo de standard gauge ya kujja standard gauge enenso nga bidi ezichazi subi nti twetaage ettaka okusasula abali mu line yayo okuvira ddala emalaba paka Kampala kubanga yo standard gauge tetambulira kulerwe yemu neno yo ya speed ate singa kutambula straight kakati inakola line ndala sene nkade kubama nizo gamba atoba tudabilize eno lwachite mtu ya kwa standard gauge eri ya masanyalaze obaya diesel ate yeduka speed katigana makona geno lelu gerina yedi tesobola gaweta ebate gaweta kati eva yeja straight kati ino kusasula abantu tuberenga tuine takeri mala ichitalinga bukola lugudo tuenzo kujano sasula wanu Katumba na agano yeno nogan kari Katumba kanjira mkubuka kangende maso eno lerwe yutu ina yonoku banga etakatulirina. Katucha ina sentezo ze tufuna, mpola mu finance, tusasula abantu. Eyo nsonge mwe yokubiri, tulina okufuna atuwa sente, ojikola. Minister of Finance hao, eyo nsonga ajikuteko na manyi, anonya sente. Mwongero musolo. Ngo mbaka atula kachiko akalondo lebisubizo bya government, butu ita katingaba URC, mba nyino kutunula. Mbasi bateka kuninga ne mbanyi no kutunula government biya suwiza bitambula bulungi ne ku challenges nga Uganda Rail Corporation ze facing bwe batugamba benyine ba directors nga ne minister wali inti ba facing challenges soka ya understaffing tebaina bakozi bamala ekyo kitumala mu amanyi ekyo kubiri bwe batugamba anti nga bo balina abakozi abali near to retirement awe nebuliza nze ngomvubuka nti Uganda yoneno omulyana employment ejudde ongambo ti anti mulina abakozi batono ate nabaliwo bakadde bagenda kola ki ate nga fabana tubalina abasomye abetaaga emirimu so jola nze mbadde mbabuuza nti offices obani are responsible for recruitment petutekeye abantu abasobola okola ki okwa applying emirimu bagifune. Yes. Kampani nyingi ezibadde zikwatamu era batubulidde nti eri yagwa olw'ensonga ezo. Naye ekisookera ddala kino nkyogera nga si kirumamu nti ekisookera ddala URC railway okudde engulu tuyina kugifandinga. Era ekibaleeta waneeno tulowooza nti bajja just kutubuulira bizibu bye balina bajja kusaba ssente. Naye tumala kuba mu ttooki so kati nkimanyi bulungi kye boogera bayitaga funds. Niyo kubawa funds of course tuyina okukkiriza. Uboli ya tuchitabling parliament babwe sente zikozesebwa netu mala kuba kuba mutoki teri kirala kyonna betaaga sente okuza Uganda Rail Corporation engulu egali omuka yandikoze ateja kukola kubanga ebetaagisibwa kiri kimu kyokka nti eyagala sente ate kye tuzudde nti ebintu byayo ebisinga byonna baali baabitunda n'olwekyo katulinga abatandika bupya nga Uganda okufuna egaali y'omukka. Kubanga bola besomere ba training nga mu egaali y'omukka ejinja naliyo baalitunda. Kati which means tulina kugula ettaka tuzimbe essomero pya tutandika okutraininga abaana abanaayiga emirimu egyo. I'd like nga Kenya n'abalala wonna w'olaba balina amasomero ago we gali. N'olwekyo nze ku lwange ndaba nti gavumenti inakuteeka mu nnyo ssente ate teekeko authority managing obulungi ekintu ekyo kubanga kyetulaba kati ekiyinza okutaasaako e Uganda mu fuel cost nga bw'olaba amafuta gaali gagenze kakaaga abantu bana container abadde baleeta ebintu byabwe okuva ebweru abadde baspeninga nnyo ate omuntu okutrakinga ebintu okuva Kenya n'obutuusa wano oba okubijja Mombasa wetubeera n'egaali zaffe ez'omukka ebintu ebituyambako okusala cost n'olwekyo ng'ababaka era kitukutteko nnyo netwashuwaringa bannaffe aba Ministry of Works titulirede tuli willing okwatagana nabo tibafune ku kasente egaali y'omukka ebeera revived ate ddemu ekutukolera nga bwe twasa nga bwe esaana okukola. Ekibula ly'ensimbi egaali y'omukka gigeredde okuntu nga abantu balinkonfitenti
Sija kugamba nti egali yomuka temple inza abantu ali incompetent egali yomuka gamba nti bwekize mikono gyaffe ya Uganda kyekyali kyasula eri yasooka ko RVR gamba nti management kyali buzibu naye kati ku leadership eriko empya ekulirwa Minister of Works tulaba nti bajjayo n'abantu abamu abali bali technical ne babateeka ku bano n'olwekyo ekyasente kyandibadde kiri awo naye ekikulu kye kiri kimu management. Abatye bakola bakimanyi ate kiyambe gwanga oba baagala bwagazi ku ssente. Nyina essuubi nti kijja kukola bwe baba bafunye enough finances. Uganda Rail Corporation nsuubira nti esobola okuyira ku mutindo gwe twetaaga ng'efunye ssente zeetaaga okutereza rail line, okutendeka abayidi okola mu bya rail, ba engineer, abakuuma tracks edo, byetaaga ebintu bingi. So chewali kuendeche isomero okulita idinda okusomesa abantu okukola mu railway nze nchiwagira ino era mubana kubenduru okubona nti government ewa Uganda Rail Corporation esente ndakubamu kuba bolingirira mu butuufu ekiri kulemesa bazira budget yaiwe esobola kuiza Uganda Rail Corporation mu nteeko. So echo nsaba bananga bakabona bona ekintu kyo kiba kidye ku flow nti Uganda Rail Corporation eri kwetaaga obuyambi ejja kutuyamba tuve mutaki siedi tu kubebigo kujinja road tunine train idinda wenine train wete nukira nandolo joko ya gana goli Kampala chalibu ifu wetu wakuliranga nga tutambuza reire wali kuja kuisomero onina reire nga tukada gana taxi atebo tutola taxi kungudo badeni ya eyoko nsa ebirole kungudo ne ngudo daife tidiyo none keino chwe choku iza reire chikulu ino eranchi wagira eransa wakatonda mbutufu chituke ku floor ya parliament bafune sente basobola tukolera rwire kuba idukira eri yeje pakagulu ekuvetororo wabayo edije kasese wabaye edida wane Kampala ekitegeze ntambula mu Uganda eida kubekendeire ku ni traffic aidha kendera ku ngudo nze ekyo kyensaba.